Atumutubo abali mu kibiina eky'omukulu Jeno Yoweri Tibabura Museveni Chadachi nabo obunkenke n'obweraliikirivu ate bubeetimbye oluvannyuma ate olwanfanfe waabwe era ssaabalwanyi waabwe okuba nga essaawa zino ali mu quarantine oba giyite self isolation era nga abasawo bakola buli kisoboka ogezaako okuba nga bamujjanjaba era atereere bulungi nnyo. Aba NRM bavuddeyo ate matu ne batandika okukola kye bayita okwagaliza Museveni okuwona obulungi era nga basumuludde Essaala nga bagezaako okusabira pulezidenti waabwe nga bano bakulembeddwamu ate resident city commissioner ow'e Lubaga Anderson Burora ne Kampala central mayor Salim Uhuru mu mbeera eyo nga bagezaako okuba nga ate basabira Jeno Museveni waabwe atere awone naye nga embeera eyo nga yo sinnungi ku ssayidi eyo mukulu ekirwadde kyeyongeredde ddala okumubala embirizi so ye update gye nkuleetedde essaawa zino wanako Progen Media omupya subscribinga tweyongereyo.